Kadama TV tuyina Kadama wano eyeewuunya enneeyisa z'Abawarabu b'abavubuka b'owaka engeri gye baali bamuyisaamu Oman ng'agamba nti waaliwo ngawo toilets mu nnyumba naye nga abavubuka b'owaka basalawo okuva mu ttooyi oba ne bava mu toilets ze balina okukozesa mu nnyumba ne bagenda mu toilet eri mu ruumu ye nga kuno kwonna yakuyita kusoomoozebwa olw'okubeera baalinga obumbuuka eyalingawo waka yali ayagala kubeera nga amukwata kasooke tuwulire Kadaama ono atunyumize experience ye ku kintu kino kyali kitya. Halo Nyabuli, Kadaama TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mista Kadaama wasiyoto mkwamabula mkwamabula. Mista Kadaama, mbade ku YouTube mandaba kuzi video zizibadeyo. Na ye wabade wa mwala gamba nti kumbuka waka mfuki kiasi. Na ye nze kekeni endo mugamba. Abavubuka tabeereetereza era bawala bannange munnanga gamba tebeereetereza. Lwaki mulagira omulundi ogusooka bwe gutya mulaga obukambwe. Wageza n'amukwatako kyonna ky'abaakutte ky'abamugeza muwa mugamba obulungi obuddako ngenda kukukola ekintu nja kukutuka naawe. Kana abantu bamanyira naye asinzira kulaba ng'eki gy'opretendinga mu oba okitegeera. Nze nange naliko mu Oman waliwo omuvubuka yakyenkola tesoli omuvubuka alina muddugavu nenkomera yali nzirugavuka obuzaali bwa bwava Tanzania. Nga bangamba genda longoose luumu ya mahadi nga nyambuka ngenda okwambuka nga n'obuvubuka gujja gungoberera. Kati we gwatuuka nze nali mu luumu kati ne gujja ne gwambulamu ekkanzu ne gugisuulawo ne gwesiba enkutu nga guli bwereere oba kitegeera. Nikugenda mutoi na kumwambia jamu tukende tulongoze ne mubuza bijjo nongoosa naawe. Najja ngayagala kunkwatako nakwata blush ne mugamba nja kukwasa omukwe nze nga siseka mweyo famili era nga bannayuganda bakambwe bannayuganda bakambwe ne mbagamba ye twatuma nti twagiokwata nja kunoonya ssente kitegeere era ogwo okuvubuka nga guli awo gulinga guzolozolo ne mugamba nja kukuba kati we twali mu kiyumba jja neegusimu kwa blue move era mbagamba bino bimanyi namugamba sirimanyi ate saagala simanyi kubanga nange essimu yange ngira naye saagala kumanyi ne kufuluma ne kugenda kati awo we twansanya kumpi nga kunaba nenda kuwa liyalo kumi ne mugamba ye nkumasaaji ngaako ne mugamba tewali tewali tomanyira ne mugamba tola era wenkumi okujja mu lumu ejiyongosa kubanga sajja akukolera mmwe tebanzirako era nga ne waka baasama naliwo n'omu Tanzania nga bamucunga wano nawaali bamucunga wano nawaali ne bakuboggolera ne bakuyita eri nojja ng'oyasa mambo oyita nze najja nga asiise ne mbatuukako ne basirika bonna ne nkyuka n'enzirayo bannange bano abantu b'omukwasa eddemba akumanyiira abakambu walire ennebe ebyokugamba bamaama baabwe tebabagamba wamusangira mu kiyungu abamukambu ayo omulundi ogusembayo kuba kumukuba amukube tajja kuddamu mumanyiira waakiri bikoma awo okusinga okuteeka obulamu bwe mumatiga bana abantu kufulu bazijjako ebisumuzo babijjako ku nzigi kati babijjako ku nzigi naakozesa ogwo omukisa ffe twasulanga mu luumu nga tekuli bisumuluzo naye nga basula batambula mu nju basula batambula abaana abawala ne batambula mu nju byali byafuga naye nga bisula waka ebyana ebirenzi ne bisula nga bitambula naye nga ttooyi eri mu luumu yaffe gye balaba okugenda munajja n'ateekako ekkala n'agenda mu ttooyi ffe tetwayebakanga era bannange n'abali mu nyuba z'abawala bwe bafuna ku tulonze mbasabira bannaye mungu abateeremu obwamu tetwebaka obeerawo ng'oba oli awo owulira oluggi lukoona tekuli kufula ogenda kufuna otya otulo nubako omutima guli mu bbanga tejjukira ng'olina okukola mirimu gyabwe naye ffe munaye twasulanga bwe tutyo ye mungu atteeremu obwo naye nga byo si byangu era ng'emisana bwe tuba ng'abalongoosanga nabyo byebase bwe nfunamu akadde twabeerangawo n'entebe naye ebisenge byonna nga biri open twabeerangawo n'ekitebe nga tukikisiga nakudiisa nga ngenda ne neebaka kati olinga wamulaba nga azze nga jampitayo nga naye wagenda neebaka wamulaba nga bazze nga ngenda mmuyita we tutyo nga tukikwasaganya naye nga bannange ye n'embeera si nnyangu naye bano abantu bakambuwalira so mpuliddeko ng'agamba nti yeeraliikidde oba alina obutwa mu mubiri kyenkyo mugamba
kubera naliko kuno nina audio jenaba ngo mwana agamba bali bamukuba obukwa nagamba akozesa nnyo vegetable kati naye akozesa ebintu ebibisibisi ebyo akozesa ebintu ebibisibisi abere nga alya bwana bawazimbye asiigawo zeituni oba olive oil abere nga asiigawo nga wasaba Katonda ebyo ebintu ebimutambula mu bibi jja kufuluma naye nga bambi katumusabire Mungu ateekemu obwangu bwa